nga sibaluisizzaako n'akamu. Njagala kumbawe ku bigambo bya pulezidenti w'abantu Honorable Kyagulanyi Ssentamu, aina ebigambo by'abagambye oba aina ebintu byayogedde okubakunga n'abagamba ekyokkola okutandika n'olunaku olw'enkya. Webale kwa kumina ku MMTV, webale nyo kwa kumina ku MMTV, webale nyo subscribinga, gwatana ba subscribinga, nkujukiza subscribinga, tugendele daladala maso na maulide. Ichende senja raja kutumila kaa bantu abali Dubai, abali Abu Dhabi, abali Saudi Arabia, abali Oman, mwebale nyo kwa kumina ku, abali mu Uganda, na abali all over the world, abali USA, abali UK, Canada, Switzerland, Netherlands, mwena mwebale nyo kusubscribinga, kwa tana ba subscribinga, tulabenga tuwe yongedayo dala mumaso. Honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, agambi okutandika n'olunaku olw'enkya lwatandika okwekalakasa era lwasitudde era agambye oba toli ku rede kubeera nga olaba enkyukakyuka tomwegattako naye ayagala ba nkyukakyuka bokka kubanga amaliridde kubanga byonna byonna bye badde bakola badde bazannya buzannyi kati firimu entuufu egenda kulaba nga etandika nga tewali kussa mukono n'ogumu. Subscribinga kamukwe waneno akwegambire ebigambo bimu nga bwabyogedde. Subscribinga tulabike nga tweyongererayo dala mu maaso ku MMTV tukuletere amawuli nga gali verified. Mbalamusizaako mwenna baganda bange yonna yonna gye muli, yenze Kyagulanyi Ssentamu naye abasinga mu manyinga Bobi Wine. Njagadde mbatuuseko eno message kubanga nkulu nnyo. Bwe kiba kisoboka nammwe mugyongereyo ku mikutu gyonna egy'empuliziganya nammwe gye munaaba musobodde. Abantu baffe baasindikibwa waka mu lockdown, sente obuwumbi 5,900 ne ziyisibwa ez'okubaliisa emmere. Naye era nga bwe mwalaba, abantu bangi nnyo tebaafuna mmere ate n'abo abaagifuna baagamba nti emmere gye baafuna yali nvundu nga tetuukiridde na mutindo. Era mwagiraba ne mu paliyamenti bwe yaleetebwa n'eragibwa. Era ne sipiika wa paliyamenti yavaayo n'akyogera nti emmere gye baali bagabira abantu yali nvundu. Kyokka ffe abaali bagezaako okusekera abantu emmere baagufuula musango. Era mwalaba kye baakola Honorable Zaake. Kati abasajja abo bennyini abaatwala obuwumbi 5,900 ne bigwa nga bwe byaggwa era bakomyewo ku luno baagala obuwumbi 10,000 nti era nazo za kugula mmere. Jjukira nti aba abantu be bamu abaatwala biliyoni 8.2 nti za masiki. Naye era nkimanyi nti bangi kummwe temunnalaba na ku masiki ate nga temugenda kulaba ku masiki naye nga batukumidde waka lwa masiki. President Museveni yayisa akabbo wano, abantu ne bakunganya sente ne twesondamu emmere nga twagala etuuke mu bantu naye ate emmere teyatuuka mu bantu. Bakozeseza COVID okwewola sente ne sente ate nga zonna balyandye naye nga ffe n'abaana baffe n'abazzukulu ffe tugenda ozisasula. Bagamba abantu bagende mu lockdown abantu ne babigondera ne bagenda kumbe baali baagala kozesaako ka chance kugoba abaana ba taxi na ba boda boda mu city. Kale bannange nga bwe mulaba obulimba n'obukuusa n'obubbi obwetololera mu nsonga za coronavirus, ze njagala obategeeza nti bano abasajja beetegefu okutukolako buli kika kya jjooko okutuusa nga tukyusiza mu nkola ne twebeereramu okutuusa nga tusitudde amaloboozi gaffe ne tweyogerako. N'olw'ensonga eyo ze ne bakulembeze bannange tubakunga ffenna twegatte tusitule amaloboozi gaffe bagawulire. Buli wezinaweranga sawa musambu tukusaba okwata akasefuliya okakoonekoone oba okubya ekide oba ofuye efirimbi oba oli mu mmotoka oba ku piki okuba eŋŋombe oba okuba nduulu naye twetaaga ku saawa ezo bano abantu abatufuga bamanye nti gye muli era nti zino ensonga ze twogerako ge maloboozi ago ge babeera bawulira buli saawa omusanvu eza buli lunaku. Tusazeewo okukozesa ebikolwa bino kubanga bya ddembe biri non-violent ate tebirina tteeka n'erimu ebimenya. Tutandise na kusitula maloboozi gaffe nga bannayuganda naye ng'era tujja kuba tubategeeza siteepu endala zonna ezigenda okuddako. Kale nno njagala obbaku nga mwenna bannayuganda bannange buli omu w'oli situla eddoboozi lyo ogambe no nedda ekimala kimala. Njagala obbakakasa bannange nti singa tunegatta ffenna ne tuteekawo embeera abantu baffe tujja bazzaamu amaanyi era tujja kumaliriza lino eggwanga nga tulinunudde.